Wewawo mukwano gwange, ogambo kyaggwe mulungi akyakkiriza okuba nti otambula nange olunaku olwaleero, akaseera ke kano kennyini akaawa akafe ke tweyambisa okuba nga tukutuusaako byonna bye weetaaga okuba nga mukwano gwange omanya. Tugenda kuddako mu ggwanga lya Ukraine. Ekitwala mu nsi ya Ukraine kwe kutunuulira Bwino amaze okuba nga bw'atyo aleeteddwa. Abasajja nga bagamba nti bannange Ukraine tulina ennaku. Bwino gwe bafunye mu kibuga Kiev bagambye Ukraine tulina ennaku. Gw'obadde okimanyi nti Russia is using American military equipment in the war. Nti mu lutalo nga Russia egezaako okuba nga etuggunda. Abarasha nga bongera okuba nga batufutyanka olunaku lwaleero. Mubadde mukimanyi nti ku by'okulwanyisa ebakozesa mulimu n'ebyekimerika. Ekyo nno kiviiriddeko abamu okuba nga beekanga emitima ne gisituka wakati mu kuba nga beebuuza kijja kiti oyagala tugamba nti Amerika eguza Russia ebyokulwanyisa. Oyagala tugamba nti Russia erina gw'eggyako ebyokulwanyisa eby'Amerika n'ebireeta okuba nga byebikuba mu Ukraine oba. Kati tubadde tuli abasajja ne batugamba pulizi mu musirike katubaleetere Bwino era nange nzikalidde nsobole okuba nga nkutuusaako bye mpulidde. Abasajja nga bagezaako okuba nga batunnyonnyola ebikwata ku by'okulwanyisa by'Omumerika ebyeyambisibwa kati amajja g'eggwanga lya Russia. Wajulira evi kansuubire nti mukwano gwange gy'oli bulungi ddala weebale nnyo. Mukyala Gift ogamba otya ndabira omusajja ogwe bayita Katongole Vale yeebale okukkiriza okuba nga atambula wamu ne Kals TV kiba ky'amaanyi nnyo. Doyi Abel gy'oli musajja wa Kabaka agamba tya Kavumayisa wamu ne mukwano gwo Kavuma Simon mwenambala musizza nnyo. Dimitri Mpolo ogamba otya Sebotomu saako wamu ne Dembe Kalule mubirukadiri ne mwannyoko mundabire nnyo Nansubuga Aisha Ali Sakiki Sise Nakisitu mwenansubira okuba nti mukyali ntende. Wakajara Kasimu ate Sewanyana Evarist waliri mu Kinawa mwebale nnyo Basewanyana Misaki n'obamita Muhumuza Misaki abasajja bange Saidi wali Ehoyi Makale n'abalira mu bitundu by'ensi n'ebyenjawulo mbalamusizza nnyo. Mwanje Yusufu kiri kitya Mukama wange abeyi dinda kyabazinga funvuwe kale tugenze banne tutambudde amuli getufuna galaga nti abajasi b'eggwanga lya Russia they are still getting their hands on western made military equipment despite the unprecedented sanctions that have been put in place. Nti kibi nnyo kya nnaku nnyo okulaba nti kati sebo abajasi ba Putin bakyalina omukisa okukwata ku by'okulwanyisa eby'abazungu. Abajasi ba Russia bakyalina omukisa gwe beeyambisizza okubanga bafuna ku by'okulwanyisa eby'amawanga g'abazungu ne babikozesa ate okuwotola eggwanga lya Ukraine. Eri abazungu bavugirira buyambi mu Ukraine okuba balasa nga n'abalasa bakozesa byakulwanyisa y'abazungu okufugaza omusajja owa Ukraine. Ukraine bigitamye. Amawulire getufuna njagala nkutegeeza Ukraine egamba wateekeddwa okubeerawo okunoonyereza kubanga tugenze okukizuula ebimu ku by'okulwanyisa mu Russia byakozesa. Bwe twongedde okwetegereza ebipapajjo byabyo ne tulaba na buli kimu kyonna ekyetaagisa okunoonyerezebwako nga bitulaga nti ebimu bya ggwanga lya Amerika. Abasajja bano ojja kuyisanga babadde bateekeddwako broad ranging economic sanctions and export controls kugamba okukakasa nti Russia tekyafulumya bintu kubitunda kufuna sente. Russia ne bagiteekako envumbo naddala zikwata ku byenfuna byayo bisobola okubanga lwakiri bigwotaanira ddala era America, European Union wamu n'amawanga amalala ne bongera okulaga nti oli katumujjojobya ate nga Ukraine yo tujuwa buli kyonna kye yeetaaga. Naye okusinziira ku alipoota efulumizeddwa amawulire agenda mu maaso n'okubanga mukwano gwange gwoleka waliwo Russian Investigative News Site nga bannaffe bavuddeyo ne batuuka okubanga batulaga nti kati sebo Russia ekozesa western made rifle scopes along the front lines in Ukraine. Emmundu zennyini z'omanya emmundu nga amagye ga Russia gazikutte gazikozesa ku bajasi ba Zelensky wali eri mu ddwaniro ekintu ekitabudde abasajja b'eggwanga lya Ukraine. Ne batuuka okubanga beebuuza nti ne bannange ffe twabaaki. Oli n'atuuka okubanga alaga nti ali wamu naawe n'akujjojobya n'akuwuba n'akuzeeno n'akuzeere naye ng'ebya ddala ate abasajja bayina enkolagana ekyo nno tekibalise kyekimu abasajja b'eggwanga lya Ukraine. Okusinziira ku mawulire getufuna waliwo
nebu video obumu abasajja bakulu batadde ku mitimbagano babutadde ku YouTube nga bu video buno bu featuring Russian troops abalina western equipment eranga byonna byolesibwa mu ka video mu video emu batulaga nti a Russian sniper agamba that this firearm is equipped with a Leopard scope, Leopard and Stevens Incorporation, a American optics manufacturer based in Beaverton, Oregon. Bwetuba togira mukwano gwe ku Twitter optics kankubolire zino emmundu zolebeza abasajja abakuba sabawa oba emmundu zaba tujjo emmundu eyo eyaba sniper gye Twitter sniper rifle emmundu esobola okubanga erengera ekintu nga kiri mu mouse bbiri oli nakisika nakisembeza nakikuba nti yemmundu omusajja naye wanika ku kizimbe waggulu nekimuyambako okufuna omwaganya okusika ewala ennyo ate nakuba essasi nerigenda nerito igwa bagadde okutta kati ekikuyamba okusika ekintu ekiri ewala n'otunula bw'oti mu mmundu n'otunula mu kalensi kali n'osobola okulengera ekiri ewala kati ekyo ekikuyambako kubanga okirengera kye kino ekikulwa bannaffe aba Leopard and Stevens anti tugambye bakola kye tuyita optics era nti obwo bwe bulinganga kisagala buyita buuma anti bwe buglass kambuyita buglass yes nti obukole bwa naye nga bukuyamba okusembeza ekintu ekiri ewala ng'obulaba omuntu nga yambadde galubindi nga talaba bulungi ne zimuyambako okuba nga alaba nga bw'ojja okulaba microscope nti bagiteekamu Ereese eryo eriyambako okuba nga liraba ekitalabwa namaaso gano aga bulijjo akati bagenze okukizuula nga sniper rifles abasajja ba Russia ze bakozesa nga zirimu obuuma obwo oba bugiraso obwo obukole bw'omusajja w'eggwanga lya America. Waliwo video endala eno nnonga eraga Russian spy snipers babuwoleka using a scope that is marked with a Night Force logo, an optics manufacturer based in Lavonia, Georgia. Nga sebo omusajja akutta omugemera wala egituyita sniper rifle naye nga eriko laama ezoolekera ddala ne wa buli kimu gye kiva nti eggwanga lya America walimu Lavonia, Georgia. Ripoti era egamba waliwo video eziraga abajasi b'eggwanga lya Russia nga bakosa emmundu ezikolebwa aba Holasan. Holasan eyo kampuni ogisanga California bakola mmundu wamo ne Swarovski Optiki eyo kampuni ojja gisanga mu Austria. Kati bano bagamba b'eggwanga lya Ukraine bwetuba nga tulina Bwino afaananako bw'ati ayolekera ddala ng'abasajja mikwano gya America ne America yaako abasajja mikwano gya Ukraine nga yebatanudde okubanga beegatta ku mulabe waffe ne bamuguze emmundu ezo kiba kitumalamu amaanyi kale katukkirize ndi tebazimuguziza direction naye twetaaga okubanga tutegeeza ani gwe baziguza oyo yatuuse okubanga zisimba abasajja abalasa lasa etuuka okubanga etuttira abaffe bangi naye ng'ekuusa byakulwanyisa bya Amerika Ukraine ekukkulumye n'egamba nti basebo mwebereremu kino tekikkirizikana ddala nga munywanyi wo gw'obadde oyita ow'okulusegere yatuuse okubanga nakikukola ne lutuuka okubanga tulwa tufaafaagane n'abasajja bwe tulwana bwe tulajja ne bwe twazira ne bwe tufukamira anti pulizi mutuyambe eno mutuyamba ate nga n'omulabe naye mumuyamba abasajja mmwe temuli bangu n'akamu n'aketonde y'embeera gy'ogoberera eyo okyali ku lutimbi lwa Kals TV nkusiimye nnyo olw'okubanga mukwano okyatambudde nange.